akatambi akesala Faza Levland Faza Charles Chimboa akasabide President Chagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine okulaba ng'Omukama Katonda mukingiriza abalabe bonna n'abo abatujju abalumbye amakage Omukama Katonda ababongoose abaziba amaaso basumagirire ddala ddala beebake beebakirire ddala bave mu kwebaka batandike n'okufuluuta akasabye abadde atikanaa okufuluma katika fulumye Esaala Jasabide enkambwe Esaala Jasabide ng'etuukira ddala ew'Omukama Katonda era abasirikale batandisidde okubongoota ekiri emagere ey'okugeti ya President Chagulanyi Center Robert Bobi Wine abasirikale bonna abateereddwawo bali mu bisimusimuko babongoota abeebaza yazimba nti weebale kuzimba Kyagulanyi weebale wazimba nnyo ssebo wamala weebale tuzimbira amaka amalungi bwegati weebale tuzimbira ekikomera batuterawo paakinga wetupaakinga naffe ne tukolera wano effujjo mu compound yo ekiri emagere ku maka ga President Kyagulanyi bonna abasirikale bali mu kubongoota bali mu tulo beebakidde ddala okulowooza nti waliwo ekintu ekibakutte bafunye ekifo ekifu ku maaso tebakyategeera ddala kigenda mu maaso mu nsi n'emmundu zaabwe nga bali nazo ku mu ngalo oba njala yeebaluma nga emmere teyaweze bulungi naye simanyi nze naawe naye kino kiza oluvannyuma lw'Esaala Faza Jasabide omukulembeze w'eggwanga nti Omukama Katonda amukeko n'emikisa gye n'obukuumi bwe era amukingiriza abalabe bonna n'abo abatujjwa bali mu maka ge Omukama Katonda bamumukolereko aganya Katonda atandise okukola Katonda atandise okujjayo enjala ze Katonda atandise okulaga amaanyi ge guno omwaka 2024 aganya bagenda mu 7 tagenda gusi matuka guno omwaka 2024 gena mu 7 taguona era wano wowe tuli tagenda kuvaawo Esaala eno ebadde lwa leero ku kanisa oba ku kerezia waliye Kawempe ya Jinja Kalori Catholic Palace Kawempe omukulembeze Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine wasabide Sunday ya leero era ng'emmisa eno ekulembeddwamu Faza Charles Chimboa yasabide President Kyagulanyi Esaala y'enkambwe etuuke eri Mukama Katonda era Esaala efuuse Esaala nga amawulire agava emagere abasirikale babongoota beebuzaabuza ebibuuzo tebakyetegeera buli omu alaba munne nga abatetegeera ennimi zitandise okukyuka lwa Esaala Faza Chimboa gyasabye olunaku olwaleero nga gisabira omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine wali ku kanisa ya Jinja Kalori kerezia ya Jinja Kalori ebadde wano Kawempe era bamuwadde omukisa ogw'enjawulo gumutambulireko n'obukumi bwa Mukama Katonda bumutambulireko era nga n'omukulembeze w'eggwanga ayogeddeko mu kerezia muno ne yeebaza omusumba Esaala gyamuwadde ne yeebaza ne bannaffe ababakkiriza abaddewo mu ale mu kusaba kuno nti bwebale nnyo bebale okusabirako omukulembeze w'eggwanga era bebale nnyo okuba nti no babaddewo mu misa eno gye basabye olunaku olwaleero nga President Kyagulanyi asabibwa era n'obukuumi okuva eri Mukama Katonda nsaba nkuwe akatambi kano okerabireko omanye ki ekibaddeyo ng'omukulembeze w'eggwanga Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine atuuka mu kifo kino era biki ebibaddewo omukulembeze w'eggwanga nga bamusabira Esaala enkambwe efuuse ekizibu eri abasirikale ba genero kaguta mu 7 abeyasindise wali mu maka ga President Kyagulanyi Sentamu Robert Bobi Wine emagere. Ah, bien, bien.
Abiebio, Mukurembeze, Chagulani Sentamu, Robert Bobi Wine, Ibado, Waliku, Jinja Kalori, Kawempe, Anga Saba, Eranga, Bam Sabide Sala, Abasilikale, Bona Basumagide, Runako Rwalero, Nga Yeba Zomu Kama, Katonda Mukumye, Ibanga Lionari, no, Era no Kumisa, Mubizu, Yarimu, Iranga Betumonga Gwanga, Atera no Kubanti, Katibuchimu, Chitambula, Bunga, Chitambula, Munga Chida Chenuman, Mamugwanga, Yafe, Ewaka, Wajudo, Basilikale, Wajudo, Maje, Kubanga, Tebagala. Ya kupanayuganda bekala kase, tebagala wabeo chigenda maso Mugwanga, bagala kutufuga obumbula, monsi ya fe, Mugwanga ya fe, President Chagula nicha wakanya, nange chempa kanya, na wecho wakanya, tovunanzi wabe Gwanga linoguli mungalo za fe, line Gwanga ya fe, stahili mungalo za wa family emu, tiba ino vunanzi waku Gwanga ya fe, lwa kubanti bage na monsiko, nebaluana, nebajaja fe, nechiba wakgalanti kugwanga ya fe. Nocho tebaja kutufula badu, monsi ya bobe, fetusidike busilisi, tuino kusituka, na amanyi gonna nga tugajjayo mu ngeri zonna tulwane n'okufiira opanga lyo gavumenti ya Museveni mu mirembe si yafujjo mu mirembe nga twekalakaasa mu mirembe ate nga tujja kwekalakaasa paka General Kaguta Museveni maana ava mu entebe mwe changira kubasiiye entebe yaffe ya Bannayuganda yaweebwa omulimu gwe yabba obubbi ogutaamuweebwa mu mirembe wabula yagubba bubbi era ebbanga lyonna lyamaze ku mulimu ogwo abba bubbe abba mubbe anyaga munyage kale n'olaba obubbi ow'ekikanga ekyo naye nga guno omwaka 2024 tebigenda kuba birungi gyali tugenda kumuzoganya tugenda kwekalakaasa tugenda kubikola byonna paka General Kaguta Museveni kuwulira bubi ate ave mu ntebe y'eggwanga Bana Uganda solo kuyagala kuba na baso kuba bulungi na baso kuba basanyufu na baso kuyagalira mu ggwanga lyaffe solo kuyagala Uganda yaffe solo kuyagala ensi yaffe tuyanziza Reverend Father Chimbwa munaffe wa Jinja Kalori Kawempe okuba nti mukulembeze omuwadde ekitambiro omuwadde sala enkambwe eno etandise okwogeza abasajja ba Museveni okubatambuza kannaginnagi baliyo bavumbeera basumagira ebyogambo byabaweddeko dda tebakyalina kyakugamba bawoza kimu tujja kumukwata olumulu bawoza twamukutte twamukomeza olumulu bawoza ate tugenda mukomya olumulu bawoza ate tumulina olumulu bawoza ate tunaatera okumufuna bingi babyogera bingi babikola balowooza mbu bijja kuba byangu okufuna President Kyagulanyi n'ate nga tebigenda kuba byangu gye bali era tebigenda kubanguyira muno olunaku n'olumu era nga tebigenda kubagondera wadde akatono ennyo bwe kati bigenda kwongera okubakalubirira buli gye banadda President Kyagulanyi ekigambo akirimu wakati era nga tukitambuza paka nga tutuuse ku ntikko ey'okugoba nakyemalira mu ggwanga lyaffe okugoba abatemu mu nsi yaffe okutereeza Uganda yaffe okutereeza ensi yaffe fena sobola okuba basanyufu n'okweyagalira mu nsi yaffe eno ey'Abannayuganda kale byebyo okusaba kwa President kwekwo kwasabye Esaala omufulevran Chimbwa gyatuwadde bannange tusiimye nnyo mpadde vibe buno leero tuyisiza mu weekend ate nga tujja tutandika bulungi n'okuzoganya nanti bintu byakuwuliza gye n'omuseveni bubi ate nga tulina okumuwuliza obubi oba ayagala oba tayagala tujja muwuliza bubi gye n'omuseveni eno Uganda yaffe fe Bannayuganda abaana ba wano so si abagwira kugyeyagaliramu simanyi abazze munnaamu bo beyagale fe abazaalibwa wano abawa omusolo twerenga situweyagala nedda kizira n'okutta kitta gwe nange tulina okulaba tutereeza eggwanga lyaffe gwe nange tulina okulaba tulwanirira eggwanga lyaffe gwe nange buvunaanyizibwa bwaffe gwe nange fe tulina okukola bino ku lwa Uganda ku lw'ensi yaffe Mukama Katonda nga ye mukulembeze waffe nga yatukulembedde n'ekimu kisobola okutambulira obulungi kimu kisobola okuba obulungi byebyo Mukama Katonda abeere nammwe naawe abeere naawe President Sina mirembe wantu bafu bitondo bwa magi na tolosi.
Okay. Bye bye kali mbagala nnyo mwe na baganda.